ogo gwe mukwano ogwayogerwako. Robert Chagurani Center mu buli katwawu ni katuka mu baba mulindiridde. Abavuganya Chagurani Center mu balabye. Nkugambye abo bonna abeerijja mu Chagurani Center mu balabye. Oh my God, it's just a second. You can testify from this video. It's just a minute. Na ye buli lwafulumya bwati omutwe. Babanga abalindiridde. Gabanga amasanyalaze. Oh my God, what a love. Thank you. Thank you for coming, Chagulanyi. Buli muntu omulala akuteka simu. Oh my God. Abantu baagala omusajja. Abantu baagala omukulembeze waabwe.